Nze waswa Emmanuel amuli mutya mwina bagoberya Ugandan lifestyle mukoro muli mugamanyi baguza ako nokubatumira ako nokubala musako je musinzira muje bali Rose Constructions kuziro musavu mna namuna nachi nana munya nsavu mwe mchenda mutano connecting nabo baje kwemba ku ndivyo kuzima nokuwa plan za mayumba atenze waswa Emmanuel funa ku Facebook togereke betakane plots kale omwana omchala desire luzinda eyagenda mu America wetogerera yasobodde okubanga abadde asoma abantu bali bakimanyi naye abadde asoma wetogerera she's preparing for her exams Lizzy Aluzinda asoma busawo yagenze mu due process n'atubuulira embeera nga bweri nga bali mukweteekerateekera ebibuuzo bye era n'atuwandikirako ku byafaayo by'okusoma kwe n'engeri okusoma gye kwasooka omulimamu n'engeri gy'asobodde okubanga akituukirizamu bigabo bibadde byalungereza muko era nandyagadde soko tubite mu kabalwa ke then tubitemeeteme as usual. Agamba bwati desire bwe yakoze mposti nga mpavuko mbaluwa yagambye nti this week as I was preparing for my phlebotomy exams many thoughts came to my mind. Ekigambo phlebotomy phlebotomy kitegeeza kukuba muntu mpiso mu musuwa ngokwesa kanula n'otamulumya nnyo oba okitegedde process eyokukuba empiso mu kanula bakiyita phlebotomy mu lulimi olusawo era omukozi waakyo bamuyita phlebotomist. Yes man. Kati ekyo kyali mu kusoma era ebibuuzo byagenda okukola kitegeeza tokiza kikola nga toli musawo kitegeeza lansi okubanga afuna okusoma naye mbazungu eno bwotali kugenda okukolerayo era obukoosi bakuwa obutontono obusookerwako kwotandikirako buli mulimu gwokola bakireka kabaka koosi era myezi mukaaga oba etaano oba mwaka nosooka n'okakuguka then ebakuwa omulimu ng'osobola ogukola kati ono yasomye bwa phlebotomy. Agamba nti many years ago desire I enrolled at Makerere University pursuing a degree in developmental economics which I did not complete because my career had kicked off in higher gear having dropped off in second year or in year two. At the back of my mind I knew someday I will bounce back and pursue further studies. Atugamba nti emabegako yayingira okusoma e Makerere ngagenda okusoma economic studies ezo naye ku mwaka gw'okubiri yalimu okumalako university olw'ensonga nti okuyimba kwe kwali kutandikidde mu giya nene nga takyasobola kukyolinga myaka giyiseeko nga 15 emabega. Agamba bwati naye agamba nti yalina ssuubi tajja kuddamu asome after some time desire atugamba bwati years later I enrolled at Nkozi University for developmental studies which I barely did for a year because I had a UK tour that my manager then committed to and the dates collided with my first exam period. I began to get tired of trying even when I knew the granite importance of education. Agamba nti oluvannyuma ekiseera nagamba ze desire wabwe kanzireyo nsome nengende Nkozi. Bwe nagenda Nkozi okusoma ebyembi oba ebirungi wenena okukolera ebibuuzo desire yalina okukolera ebibuuzo yalina tour ey'okuyimba UK. Manager nga buli kimu akikuttedesi nga buli kimu kyonna ssente baali bazifuna dda era deti yokugenda UK yakwatagana n'ennaku zeyalina okukolerako ebibuuzo Enkozi n'amaliriza ngeyo kimulemye n'agamba mutuufu yawulira ng'akooye ebyo ebyokubeera ng'alemedde otuukiriza ekintu kye ky'okusoma naye newankubadde yali amanyi omugaso gw'okusoma yalaba nga bimulemeredde najja kugundi eddako nagamba fast forward as I prepared to enroll again little did I know God was preparing for me a career totally different newankuba nagezako okusomya bya economic studies ne developmental studies naye katonda alina kyali antegekera wadde oli yali akuuye amaliza mpati esemewo agamba bwati and while many classmates drop off because of the virtual classes I said to myself not that third time I have to do this so I chose to pursue even when it was so tough and here I am on many years journey of a career very interesting. My point is never stopped trying at something that makes you a better person. People will always talk but you rather give them talk of you being successful or a failure. Chibuzo. Does not matter how many times you fail, but that only time you rise up and make it right. Your journey in life is personal, so chase it personally. Yes, buno waka buamani nyo ragamani wankubadde.
oluvannyuma omulundi ogwokusatu guno gusembyeyo okusoma kwatandika bangi ku mikwano gye n'abantu be yali amanyi baalekeraawo okusoma olava kyo classes nezibaddeyo bintu byakusomera ku kompyuta na biki naye agamba nze desire waabwe sinza kuddamu kugwa gwakusatu kannemereko mpaka olwemmalako era bwati desire agamba nti yasomye nasoma ogenda okumeza kitu akisemberedde n'abakono bakabwateekawo nti tetofa ku mirundi mekka gy'olemereddwa naye ogumu gw'osituka n'ofuuka owakabi olugendo lwetandikira. Yes, this is a very good inspiration to desire luzinda n'abantu benna nti one abakazi mulina okukkiriza nti otuuka obulamu ne bukola ki ne bukyuka oba okitegeera. I was talking to someone mukono wange ku simu nga naye aweddemu essuubi. You have to accept nti okula oba okitegeera obeerawo emyaka gyonna ne bakukola buli kimu ne bakulya obufi ne bakola ki ne time comes ng'olina okukyuka okula obulamu bulina okukyuka. This is a very good message to all the young girls abaddeko mubulamu nga desire bwabaddemu abadde sileya abadde yeyagala abadde yeejogera buli kimu ngaakikola n'atuuka nakkiriza nti ka desire sikyali level y'abasileya nsileyinza emyaka 3-3 oba 3-4 nkimaze kati emyaka gyange giddako nina kufuuka kino and scrap yina gwakoze mubulamu bwe aba amaze omusiimulawo and now she's going to become another better person altogether. So this is a very good message. Oyina okukimanya nti obonyo ndi omwenge n'ogangayira mu bbaala oba sibe bakwebasa ku 15 time will come ebyo basajja obikole ki obite time will come ng'obulamu bwo bufokasinga ku kintu kirala oba okitegeera time will come nga you have to change and live another life oba okitegeera. So n'ekirala abawala kuba eno message strict y'abawala ne bwankubadde obulamu bwe si bukutwala bw'omalanga okusoma senior 6 fubanga okulaba nti osomeo ka course ne bakabaka catering ne weba hairdressing ne weba ki kubanga course eyo gitereka mu byafaayo byo lubo olu after 15 years ng'omaze okujoga wepanse n'odda ku ground course eyo neekweyimirira kadiza osanga singa yali asoma bino ebintu ng'akyali muto ebya botome filosome simanya filotome bino byasomye ebyekisawo singa ayingira bwingizi kukola nekale n'okuddamu akole ki. So bw'ofunanga omukisa soma then olwokosuleyinge otereke empapula z'okusoma tekulimba okitegedde then okkirize after some good time life has to change. Tolooza nti bwadde okola ku myaka 2-4 ng'osula ebweru ogenda bikola ku myaka 3-5 never. You have to accept desire yajoga yeyagala yakola buli kimu at her tender age n'atuuka nakkiriza ati nyina omwana Michelle aweze emyaka 15 plus nina okufuuka maama obuvunanyizibwa nteekewo ekintu ekituufu ku muwala wange muwala wange atuuse kati nyinoto ne waba takikoledde ye but akikoledde muwala we nti after so many years ng'akola ebintu ebitasaana ng'akola ebyo ebimujyamu finally she has changed to a new person and dolari yakyakola kyabaita transition ayongera okiraga yabagamba avudde mbyobasireyo yafuuse pastor n'akigezaako and indeed those are the fruits ze tuli mu kulabako nze wasu Emmanuel we are loud and clear.